Anti kuba omukolo gugwe. Ffe tetuliimu. Yamanyi kyayagala. Guno omukolo tugutegekera. Ffe tuliwo okumusapootinga ku kiki kyayagala, wabula tetugenda kukyusa nteekateeka za mwana. Guno omukolo bwe tuba tugutegeka gulimu omwana, gulimu naffe. Mwami Kyeyune. Ffe tuli bazadde okumulambika. Okimanyi kati kyolesa eri omwana, omanyi bwali, omanyi embeera mwali. Ali atya? Tetukikyasaako. Lindako. Eh. Bw'okimanyi nti omuntu ambala embaga ssatu, ey'okuzaalibwa aba tate, eno y'embaga ye mwennyini naye gye yeewulira. Luli njagala kuba omukolo kati gunkwasiddwa, njagala manye buli ekigenda. Ono maama amanyi ensonga zange. Omusajja Namirimu gw'aleeta wange. Baasooka ne bakola okukyala nga simanyi musajja gwe baleeta. Ne nsirika omukolo ne saagala kukyankalanya ne guggwa. Bwe gwaggwa omukazi ono ne mmugamba, oyo nno omusajja gwe baleese wange. Mumuveeko naye lwakuba ye ayagaliza muwala we kisinga bulungi nze andese. Tukola Obulimba. Weesirikire gwe nanyo mpuliriza, tunula eno nga kitaawo nkugamba, gwe kumanya obuvuyo kuva mu buto, kuva mu buto oli wa kayana, oli wa kalaca, oli wa mbirigo, togenda kwonoona mukolo gwa mwana omusajja amanyiddwa nti wa mukulu wo. Kati ate omwo ogamba otya nti wuwo? Totuza mabega naawe. Omanyi sibwawo okutegeera ate nga n'akamanyiwa saagala kummanyiira. Mubamanyira nakugamba onzijemu onteeke ebbali. Gwe ndi kitaawo nkuzaala. Kunzaala abanzaala sibamanyi, abanza temumanyiira wabula Mukuzizza abaana bubi, mukyala mulamu, mukuzizza abaana bubi. Laba omwana oyagala nakunkwata mu kirevu. Guno omwana nokuba ayagala kunkuba. Muleke kagalamira akube, kubanga maama yakula, yakula, yawula akwata maama. N'abasigaddewo nja bakuba. Oyo siwa namugamba nze tammanyiranga, beyazaala abamanyi. Kakati gwe njagala onkolera ekintu kimu. Sirika nyabo, gwolesa okutegeerera akutegeerere, wama genda mu maaso. Kati kanjogere naawe. Oyogera naye ku ki? Muganda gwe taliiwo. Maama. Tetujja mubawo. Ono mwanga yajja ne mu nsonga z'awaka. Bwakera ku makya n'abagamba nti omwana si wange. Omukazi yagaba. Omukazi mumumazeeko emirembe. Mumanye walina amaanyi agaba nti omwana gwe obusiru obukujjudde. Wano mu Buganda omuntu yenna ng'alina ensonga bw'ati akwata abataka n'abakulu ab'okukyalo ne bajja. Nze ndi muki? Abakulu b'okukyalo. Nze siri mutaka. Wakola mukonyi kiki? Kulowooza omugezi aliwo wulira. Wodda wozungira mukuyita sonko kwata tanzira akayi bali siwulira abantu abategera baleme kunziramu naawe. Engoye za mitwalo. Wesongo. Kiki? Leka nokutegera kwange, leka ŋŋende. Oli otya? Ndi bubi. Sokoje mubadde onyiza amangu ago. Lwaki tomalamu magezi g'okuteeka? Ate ntya? Olamusa bulamusa togula, buli walamusa bulangeti tewagula, olamusa essunka tewagula, olamusa buli kimu tewagula. Sinze kuyamba naawe. Lwaki okebera bukebezi? Nikabuuka gye mpulidde oyogera yammeka erwa? Sigitunda, ndi kabuuka eri ku display. Ate kino ekisalya y'abakazi. Ate olina omukazi olwaki ani atakumanyi? Olina omukazi, olina omukazi esobola omutuuka eri. Nina ngenda kufuna. Lindako, naamu abadde agyegezaamu n'agireka. Ngenda kufuna omukazi gwegina. Enkana bwati? Wakati awo ali wakati weno tusobola ogifunzafunza waba muti yammeka? Yiiyo eshanana gyogulira omukazi yiiyo. Ah, Meka? Kala ziri ezaalagirwa 16. 16 otunda ki? Sharia. Ebbiri toyitawo. Engoye. Ompitidde ki? Kukye nagambye wakoze otya? Ekyaki? Amangu ago obyerabidde. Nina nno gyendaga. Ayina. Era nange sikwagaza kiseera kiwanvu, mbadde njagala kyembuuza kyoba onziramu. Ate gunnaye tonkooye. Kye nagambye wakoze otya? Ekyaki? Ekyokunviira ku musajja. Kubanga kakati Namirimu olaba kirabika ng'ebyemirembe bigenze bitulema. Simanyi lwaki onninako omutima omubi. Bweba nga waleeta omusajja n'omukyaza ne nkunnyonnyola gwe. ne nnyoko ne mbagamba kale mumuleke, tubireke, abeere wange. N'olemerako paka nti ogenda mwanjula, era nenzija nenkutuukirira nga muganda wo. Munange, nkwagala nnyo, nkwagaliza kisinga bulungi. Omusajja ye mundekere, muleke. Nkakasa omulabidde ku nze. Tolowooza nti nze ndi musajja, gwe omukyala, gwe kagalanda bw'abakyala. Omuntu bwakuwulira ng'oyogera ayinza okulowooza omusajja kubeera wange. Omusajja bw'aba yakulekawo n'anoonya nze, kitegeeza yalina ensonga ze. Bw'aba yasalawo okukyala ng'azze kukyala ewaffe ewaka, yakulekawo lwa nsonga, ekitegeeza nti n'okwanjula kulina okugenda mu maaso. Ate n'ekirala, bw'abanga yalinga akupiikinga, bwe mugenda kacyayi bwe munywa, bwe mugenda kacyayi bwakuza, bwe mugenda out bwakuza, yalina ensonga lwaki yakulekawo nakyewa. Yakutuuzako nakunyonyola ezimu ku nsonga ezo? Tebinkwata. Z'osimbako nnyo amanyi. Saanonooza. Okay, kati engeri gy'otanonooza, nze akwegambira, kivudde mu kamwa kange. Nkusaba n'obuwombeefu, leka kuzimba mutima, ndekera omusajja owange. Nga bw'otegedde, ebbanga lyonna ndese nantropinga, nampikinga, nantwala kacaayi, and sometimes even siddaka. Kati ndowooza osobola okutegeera kyenjogerako. Obuzibu bwolina gwamwesibako, ate gwabyeyogerera nenye taddango kiŋŋamba. Ate bw'aba amanyi nti yayanjula, rather yakyala mu maka ge gamu nga naawe mwoli, ng'amanyi nti nange mwindi, yalina ensonga. Kuza namanyi ali mukwetera namiri mukulayirira Katonda mukulu. Emitalo gigenda genda maaso. Ekyo Omusajja limba. wange gwali. Ekyo limba. Amagezi ki okubeera nti abakazi babiri abooluganda bakulwanira bannange? Abakazi babiri? Maama we yakunaaza nti akasukaali kano. Omukazi nno omusiina wakubiri. Ani olimba? Namirimu akufa ne munne akufa. Namirimu ye mukazi wange, oli omulala simumanyi. Ate nga yasinga okwagala. Bwe bagamba. Ii, babeerawo ne bayomba, nja kukutisako omuntu nze kuva ku Gamba we. Namirimu naye ng'ayomba. Maama ne ŋŋamba bombi babo. Nyinako owokubiri, si wange. Okakasa? Yogera byogera nga obikakasa, kubanga mukwano onyiige. Atwala nze kasatu kwati Namirimu. Okakasa? Olitwala gyoyagala. Tomera akasajja, omanyi nze Ate nkwana. akaaki? Nze nkwana. Akanamirimu kenja okumera. Tekikola bwoti. Ab'emikwano ababiri twagala, abooluganda babiri, ekyo nakyo kigwe. Ate ani mukwano gwani? Toli mukwano gwange. Tuli ba mukwano bulijjo. Ati nze kasamenya n'omuntu okumala eddakiika 5 olwaba afuuse mukwano gwange. Ah, nze si bwe kiba. Osobola okusanga omuntu ne munyumyamu naye nga temufuuse ba mukwano. Kyebadde simanyi, bali kati oli mukwano gwange faafa. Siri nempitira Namirimu. Gweyagala. Baasi, bulijjo. Ekyo kyangu. Mugambe entuuse, entungudde. Nti otuuse, bawa munno oli atuuse. Kale kamugaye nkyuse. Naye ebigambo olina bingi. Ah, oba ozibiriza amaaso oba okola otya? Ah. Kyakabi. Tugansanyusa okulaba. Waliwo obuzibu bwonna? Nga tuli wa bulijjo leero, kiki? Ha? Onoonya ekyo? Kibuuzo ky'obuuziza. Onoonya ekyo? Nze kulaba mukyala wange. Nze kulaba mukyala wange. Mukyala wange? Namiri. Namirimu? Eh, Okay. Waliwo obuzibu bwonna? Leero nina ensonga zenjagala zitegeerekeke. Nsonga ki? Leero era kati. Nsonga ki? Ndi ki gy'oli? Oli mukwano gwange. Mukwano gwo plain, just a plain friend? Oli mukwano gwange bulijjo, tokimanyi? Okay. Okimanyi bulungi. Ekyokubiri, wasazeewo ogenda kuwasa Namirimu? Era emikolo gigenda maaso. Oh. Sijja kutuusaako maama 10 2 doni 3 doni ndi mwana eyo ntandikwa yangezeka. Omuleeta n'omukwasa bwe papa oba nkyendikwa oba meeri kyosaba kyendeeta. Kola bwoti, doni genda ewuwo, genda onaabe, petula kuli oli nga nze mukolesha kutuuseka. Nnyo ate yakolamu bwe bwoba omugaya.